temu jamu jiwa makuru. A presidential candidate, omusajja afuge eggwanga n'akola posting eyo, antudde abantu bakya tebannategeera nti no Bobi Wine abagamba, TV abanywamu olukwe, aba mafia. Temujja kusobola lutalo olwo. Temujja kusobola lutalo lw'abantu NBS mugenda kugwa in just a minute like this. Ate Bobi Wine yabatandise, Bobi Wine kyabatandiseeko dda. Bobi Wine kasita abasumuluridde bw'ati n'abanaba obuzibufudde. Ugandans can do something in a mufiro. Chat gives a muchimania and a follow. Man, about you, Baganda. Eh, I'm your motto, eh? Moroke, anyone, a son babble sum will be a six, x six. You get a boss. Temuli, wait, Temuli. No regas, nothing. Nothing. There's nothing they can do to Bobi Wine, nothing. Abantu bagenda kubakyawa nabagamba ne program ye baita andika ati kalakata mujegendereze. It is the final channel B in the know. Olunaku olwaleero katutandikire wano Bobi Wine NUP etuto omusango mu court Supreme Court okuloopa ebyava mu kulonda byewakanya. Egamba ebyalangirirwa si bye bituufu. Mwalimu emivuyo mingi nga Bobi Wine waze uploading ku Facebook ye obutambi obw'enjawulo. Nga walabye we yataddeyo ebintu Electoral Commission bwe yafulumya ye byagamba nti bifu gwe simanyi bw'ogamba naye ng'olunaku olwaleero bagenze mu Supreme Court ng'era Lukwago ekyewuunyisiza Lukwago and Company Advocates yeeroopye omusango ogwo yeguloopye ate mujjukira wano okuzuganya okwaliwo ku bwa Road Mayor naye ndowooza business is business temubeeramu kuzimba mutima obeera okola omulimu gw'asomerera era nga ndowooza tugenda kuddamu okulaba seggona nga naye yandireeseko omukulu omumukaguli ne tulaba oba naye anaasaba ku makerenda mwanyi baba kamanga asaba ku kerenda awo bamubuuza byolangirira biriwa agambe omulamuzi nsaba okumira eddagala lyange nga mwami Kibalamayo mwamulaba kubanga ye yalangirira ebyo mujjukira awo ng'abuuza but is this correct should it be like this. So for a while we don't know we are watching you. You said you are returning at 9. Even the way we drive you Niyenga, Bobi Wine, Azza teka yo butambi obu enja wolo. Elache manyaba na Uganda, mwinache mugenda okubanga, mwiga kukoti. Obutambi obu wona Bobi Wine wabada teka yo. Buona mukoti. Wanchi bagambi, bagenda kubugoba. Bagenda kubugoba. Lwachi. Obutambi obwo. Koti wotwala yo video evidence yonna. Esoka nebuuza oba mukuguwa mu video ye yakute. Esoka nesaba. Who was the witness ya recordinga video. Kujia kongo ya anavayo. Neku zino drone ze tuulire naku zino. Simanyo obo mundu aba mugumu. Okuvayo na agamba ye yakwata katambi yako. Ngabamu abaka watu obutambi obwo. Bagamba bwakubwa emiggo mizibu kasita walabi bwangu okwata akasimu konna konnango okwata video ekitegeeza zino bazikwata mu bubba era obo ziraba olumu tolaba kometwe olumu za bubba ekitegeeza kooti ejagamba obo butambi tebukola ki si butuufu tali forms ezimu DR forms ndowooza zo zina accountinga naye nupu naye geze mu kooti ekimanyi tesubira kooti kuvaluli inga bichi Electoral Commission biatekao because ebisera bingi koti ya zee gamba wabande wakubba na ye wakubba tekucho sabi anifude mkulonda so ye mpoza na yotu jisubira ndi ebifude mbiyoropi ebibadete bisobola kuchusa kulonda echuwa na Uganda bachi subira biebibadewe mirundi ebilibesi geji agenda mkoti zezo fakti eziri wo tino ebisera ebisinga koti ya vayo ne gamba wade waliwe mivuye jimu na ye tebiko sabi anifude mkulonda. Yeye mpoza. Neka teno opinioni yange nganzi. Oba analisisi yange nganzi. Tuwa kafamu senyi gomu kambwe. Oba kaluruko omu senyi gomu kambwe. Ense badde ku lockdown almost mwaka mulamba. Ngambi almost kuwa ya tani kukena mu lockdown kumachi. Chitegeza achi. Chitegeza government terina sente. Zisobola kutege kakaluruka akubiri. Echo njaga lochi manje gwaliwa no kufaino chano. Nti government terina sente zisobola tege kakaluruka akubiri. So wado omusango gulopedwa tosubirayo kugamba nti tudemu okulonda olw'ebintu bibiri
government terina sente ora lockdown eri munsi yonna ne bafandazi bafe betwebola ko tebalina busobozi buli government erwana kufuna vaccine ya senyiga mukambwe ensi za Africa chikambibwa senyiga mukambwe waba kugema buli mufirika ali munsi kubwavu bwaffe tujja kumala emyaka esatu nga Africa tenagwayo wewe buliza senyiga omukambwe ono ge bagamba atusize ebika government egambe tuddemu okulonda nga nezigema abantu tezirabika neza zimba tewaliddwayo lyazimbibwa mu senyiga mukambwe ekitegeeza tetulina sente okulonda tekusobola kuddamu wabula ne NUP egamba nedda tujja genda mu kkooti tuoleke obulimba buno kyomu butuufu NUP oba Bobi Wine nga ye alina bingi byalaze mu kalulu kano yasooka okulaga nti n'ebibiina ebibiina bibaana okulonda kw'abavubuka bulijjo twali tetukimanyi nga tumanyi bagamba avuka b'NRM bagenda ku disitulikiti kulonda nga bamanyi ba NRM bokka ku luno walaba ku ziraini ndowooza mba muzijjukira nga kuliko abavubuka ba NUP kye kibiina kyokka ekyavuganya NRM mu bavubuka ebirala simanyi kye byaliko ekyo Bobi Wine akiggyeeyo Bobi Wine abantu beewandiisiza bafunye endagamuntu omuwendo gw'abalonzi gweyongerako gweyongerako kombeyadi kukulonda okubaddewo lwaki abavubuka bajja mu byobufuzi ku luno tebabigamba nti tebinkwatako oba si byakabi baabigyamu then ne buno bwonna obutambi tetubulabangako Bobi Wine bw'ateekayo wadde kkooti ejja Bugoba tetubulabangako nga beesiga abuteekayo okitegeera Bobi Wine yaleeta apu ye Bobi Wine yasoose okugisaako intaneeti yonna neviirako ddala okumala kumpi wiiki ng'eviiriddeko ddala wiikisi kumpi bbiri ng'evuddeko kitegeeza alina impakiti gy'akoze naye sisuubirayo kirungi kuva mu kkooti era olwa Bobi Wine kwe kulonda okusoose ne tugenda mu zi public holiday ng'okulonda kwa public holiday hii oyo Bobi Wine ndowooza mulabye amaanyi Bobi Wine ajjeyo ba vice president okulonda kwe oba NUP omuyaga ogwo gwe bayita omuyaga gwe gusoose okusuula abanene mu gavumenti ndi kuva ku vice president ekigwo wali kutaka Buganda region yasoose okugiwangula yonna n'agiwangula n'asinga NRM yoyo Bobi Wine Bobi Wine era olunaku olwaleero oba yavuddeyo n'awandiika protest letter ku NBS kino nange nakiraba NBS tugenda mu kulonda internet yali evuddeko buli TV zonna ezaali zikoze okukola ttiimu zaazo polling station ng'ebintu babivuga ku booda ne babireeta tebalina engeri gye baweerezaamu live link NBS yatwewuunyisa ffenna ekiro ssaawa nnya neewanikayo okuva erushere netugamba TV yeekola etya okukola live okuva eri okujaganya percentage neeyambukira waggulu ffenna twakyewuunya kuba ensi yonna yali ku lockdown internet tewali naye ssebo NBS ya chikola. So, sewunyiza Bobi Wine kuteka yo protest rate eno nga agamba NBS kimwakola tekyali kya mazima na bwenkanya. Obate mwansavinga bulungi. It wasn't equal. Si bulungi ntino bamuwane. Wabula it wasn't. It didn't show balance mu story eyo kulonda. Bobi Wine kyagambye olunaku olwaleero. Era bangi boogedde penge penge naye avuddeyo n'ayogera awo ebintu bye. Naye njagala funa ndowooza yo kweni BS waliwo abatandise boycott biki biki nze sisuubira nti yeye ensonga mu bbaluwa ya Bobi Wine sikirabyemu wabula yagadde balaga nti kino so siwagira bintu bya boycott ebyo nedda media house erina kuwa service you should demand for equality over for balance of the story you are not supposed to boycott oyina kujiteka ku pressure nti sebo tuwe ekitufu we ekitufu. Then nature chaneunyisa. NBS sebo yalanganga ngegamba we are going to call this vote from our tally center. Na yenga ate police yakwataka abantu ku hotel Africana abali bakoze tally center yabwe waliwe NGA yali ekozawo. Ne basiba ngerete kali gamba tokirizwa kuba na tally center yiyo. Na ye NBS yo sebo yalina tally center eyayo. Iraba agamba nga we are going to call the vote. Kati ebintu byalimu obirabanga mwalimu ebintu ebiri imbalanced webityo kankuwe penge penge tulabe byakugamba
Ani kati kalakata yatandika okubeera ey'amaanyi bweti ebadde bajinayo emikisa gundi gyekola balansi gwezeekola mu kulonda wamu n'abuuka sijjagira mujagamba nkuba programu zonna nze natandika ye BBS ngamba yakuna zibayimbwamu just jealous thank you my president yokijampinze on kati mwegendeze programu y'abaana abakola ani kati kalakata baba wanga sente eva kudaiva atinga mulama bobi waini kwa jena ku during any you ping eno nyaka lumugene mulabe emiramu tv yoji ya teka angayo ejija abantu kuchechi gena maso baluka uluku NBS ya tani kaputana nisijia siku uluka uluku eti nezi taliza ayo no baluka uluku wenga nusese nekuzi program mochi buli diversion ya vila angako nga NBS ya jipa walinga ilanga buli diversion ya jita NBS ya jiteke kakakundi kiwa itanga anikati karakata ngane bambi waini wabafiri duo mundu NBS ebeda kakantu keteka yo akaba njia kumulamua in real life mugene mutegeleze ebisira byo campaign ebisira bya campaign mugene mubyetegeleze NBS biyateka angayo ngabiji abantu kumulamua ogogoberera chagula nyise robibuwa insendamu ili programu yoyo kaya lidi leyo ka this is why I was bitter with that entire program ngabangu kuba mbo opinio niyo kuchintu chino echa NBS no kugena mkoti kwa nupu this is the final channel being that no I'm out.